Celebrity Track Extra UG YouTube koino kutunoonya n'otufuna bulungi nnyo olunaku olwaleero ate nate era ndisikyana kiwali kimyula ekimyula omukulu weesonyiwe kamera genda nja kubira bwerere nja kubira bwerere ono omuto wange oli mukulu wange ndi mukulu wa nze ndi mukulu wo ndi mukulu wa 45 yo 30 kitegeeza nsigalera kale tugendere awo lya kwaniriza subscribe nga kyolina okukola wembeera ne anti Kaduuka obulamu babuteredde ate bwe tuva wano tugenda kwemisaamu byakulya cafe javas tugendeko KFC kwegamba obulamu twabugonzaamu azene sita bwe bamitani Brenda. Oh Brenda, how are you? Oli fine kale eno show bwe guys freestyle ajane tumubuuzaako ne tunako ne mabegende kwegamba why Chloe tutandikirewo olinakola so kubuze kuba tulaba Mugamba mtyaba mikwano muli fine nga buli jeera erinnya lye erimu anti Kaduuka sikyuka sikulalwa kuba emyaka gyo gigenda ne bokolote emyaka gisigala gidduka anti Kaduuka nga bulijjo era ndi wano ne mukwano gwange ono ye okumunzijjako ne waba musajja bongamba nti ogenda ng'ogenda kasitondekera divorce agende siinako buzibu era ze nayo kamusajja oba noba wakati tulina buzibu n'omukyalo ono kale Chloe olunaku olwaleero obulamu badde butya kabanga kana tubadde tubuliganyemu obulamu buli butya obulamu bwo si bubi obulamu bulungi twebaza Mukama olw'obulamu cause buli agenda okugaggawala agenda okufa agenda okubeera omwavu era osooka kuba na bulamu ekyo kyekisooka so twebaza Katonda nti obulamu si bubi mashallah tugezaako okukola tulabe ng'ebintu bitereera mukwano ng'onyire mashallah Ay ni chichivananga mashallah tukola kiri wano Uganda mama nyabo muyayo Chloe ngonyirira olinga kakuliya bwentyo nkwatagana nnyo ne bajja bange nkwatagana nnyo n'abantu abatanjagala bwentyo bitewo bigatta n'obigattagatta n'obitambuliza bw'olina bitambuza gw'omanya buli kimu mu bulamu nti okimaze so okwatagana nnyo ne bajja bo tonda nkonga mpostinga nampostingako mujja wange mwagala nnyo era nkutumidde yonna gy'oli webale kubeerayo webale kulabirira musajja nga nze bwengezaako bawo musiraamu mashallah Chloe kino ate kati kasoketeke simu musawo kasoketeke simu musawo mukodomi wange musiraamu oba oyagala nkugambe nti siina so okwatagana nnyo ne mujjawo mashallah tukwatagana ziramu temuli ssanyu temuli gunna nkulage bulazizi messages za textinga kintu kirungi ekintu ky'okwatagana kintu kikulu by the way I preach what I do abamanya anti Kaduuka so okwatagana ne mujjawo sisobola preachinga kyesikola naye mujja otaba muyekerera kuba abantu ekibalemye okutegeera nti buli kakodi akapyo omusajja kayita kabaka veeri mujjawo so ebintu ebimu olina obigumiikiriza n'okyagala then n'onyumirwa obulamu oba okitegeera bwenti anti Kaduuka ala n'oli serious ogumiza ensonga y'okukwata era kwenyumirizaamu nnyo mujange okunjagala ebale tukwataganira mutusobola okuba nga tukuza abaana n'omwami waffe tusigale nga tumukuumira ku mutindo nga bwe tumwagala n'omuntu atumira ku mujjawe mu kisiibo kino nze mujjawo nze mweraliikiriddeko lwakuba abantu abasinga bageza nnyo ekisonga tokigeza okikendeeza bukendeeza n'oyagala gw'oli naye n'oyagala gw'ofumba naye that's the fact kasita okola ebyo buli kimu kigenda bulungi awo kyogedde kituufu kuba nange essaawa yonna anytime now ngenda kuba mbanjulira show nno kati etandise wadde ngenda kwogera ki bane bayogera kisaawe n'oba oleeta omukazi owokubiri mu maka mbadde nina gwe ninayo nkulaba engeri gy'otunulamu by the ebbanga lyemmaze naawe sikulaba na mukazi naye ndi sure gyali tukutumiddeko mukyala wa Mr. Divorce gwegumaawo tunatusazeewo tunakuleeta obeere mu maka naye wajja kutegeera naye gira obeera yeeyo ng'ofumba ne mujjawo wayi wiiki eno weggwereddeko banaye tuvuze speed
Wiki tuvuze speed tukyali mu kunoonya mpapula za Segirinya ate simanyi mbw ate musango gwa hamu mu kooti bagugobye tuba tukyali eno mbw ate simanyi kino kiganye ate simanyi ate Segirinya banayakomyewo ate batulya mbw ate Daddy Andre simanyi anobye ne mukyala we n'anobye wa mukazi we n'asula yekka ate n'avaayo ate mbw ate mukazi we simanyi yakolanga ki ensonga zino zonna obadde ozifollowing week namba wegweredde ku yeye tuvuze speed wamma kati gwe twagala tukwe torch mu bufumbo bw'abaana abakulu Daddy Andre ne mukyala we Nina Rose gwe ebintu bino birabyo otya kusinza gwamanyi ku relationship kakati Daddy Andre ayitagala Nina Rose wanji yayita mwagala wabanga bwatyo bwayogera mbu yandi simanya omukazi mumanyisa mutegere cyali kipepa kusachi Daddy Andre katatumbo ravayo nagamba tayagala ngenda kumusayi kwe kuwasanga agezaako kubikirira kubikira biri ebyaliwo kiba kitegezo omuntu teyamwagala you understand yamuwasabikirire biri then yakomerewo mulinya lyoli yefule nti ye mulungi kulamusiza sebo owayi omukulu soko je wano jangu tukubuuzeko buuza oli abeera zina bana bikukujja agudde mu kimumboozi yaffe naye katugenderaawo wamma kati Daddy Andre tebeyagala no tebeyagala just lwa kuba nti yali agezaako kubikirira oli kyeyali ekintu kyali alese katatumba ali amukubye enziro eyo yali nnene ne wavayo n'omuwala ayogera nti yali ayagala mukwatira mu studio babitegere ebintu ng'ebyo kati n'agamba naye omanyi okubikka bino kanzikirize omanyi waliwo abawala abagwa mu mukwano omuntu gweyagala nga tabiriiko nnyo kati ye Nina Rose kati bwe yakirabanga ekituufu erinnya ligenda abantu abasinga obungi bagenda lyonoona naye kwe kusalawo n'agamba naye omanyi leka malega genda nono kubanga abantu banjula ne beewasa ne baawukana okitegeera so atulimbira okwo okusalawo ye yejjeko ekizibu kati akiyita nti kizibu kubanga relationship yawe temuyinza kumala mu relationship myezi mukaaga nga muli ba celebrities abantu ne batamanya naye okwanjula kwabwe n'okukyala kwabwe yali surprise tekubangako kugamba nti oba okitegeera buli omu yeewuunya na bwewuunya so ebintu by'amangu bino courtship abantu abasinga tebajagala naye kugamba yandibange erina kyekuyamba bana babiri tebekwana abana bateeka okubanga tebekwana kubanga toyinza kuŋŋamba Daddy Andre bagamba nti Nina Rose akozesa ebiyagayaga yamuwasa takimanyi njagala nkubulira omuntu yenna gw'olina okwasoba gw'olina okubeera naye tulina qualities 10 kufa abantu ba bulijjo katonda bimugjeemu kati tuli ku bantu qualities zina kuba 15 zolina okusiimako omuntu 5 ezisigadde 3 olina ozikyusa 2 zigaana ne bw'oba oyagala okitegeera nga zolina okuzigumiikiriza kati gweoba otunulidde Daddy Andre qualities kizalaba ennungi mu mukyalo oyo Goina zolaba kubanga ze fuya bibayaga twali surprise dio kubanga oyo kakati nali nange simwanyo mwalo oyo simu wangu sibiki we yagendera okumwasiza ddala tolabanga alina bye yali abikabiri biddate game bye bali bamuteekamu bakatatumba nagana nayo manyika anka waseka gira kabeera kwekebeza then ye nagamba ne guno omugunju aguyita na mugunju kati kyemmanyi kanjira mbeera ne guno omugunju okitegeera yegome bigambo by'abantu naye omuntu yenna gwoyagala Nina Rose agenda omuwase baba aliko mu courtship yana kimanyi kyanywa enjaga ebintu ebimu babikyusa mpola kyova olabanga we are proud of our first lady tuli proud naye ebintu ebimu babikyusa mpola omuntu omukyusa ddala wobanga ddala gwoyagala naye si kubeera na muntu musamanya nti anywa enjaga simasamanya nti afuka ekiro mubeereko mu courtship n'abantu bamwe omanye oyiga omuze gw'omuntu omanye nti kyengambye nti ziba qualities 10 5 z'omwagaddeko 5 3 ozikyuse 2 tezisobola kukyuka kubanga oyo mwana wa muntu omusanze ayina ebyoya omusanze muntu mukulu waliwo ebintu byolina okugumiikiriza mune ebyoya omuntu omusanga nabyo kubanga tewali omuntu gwoteeka mu relationship nga tannafuna byoya so kitegeeza nti waliwo ebintu byogenda okugumiikiriza bonna babiri n'abantu bakulu oba okitegeera olina okugumiikiriza n'ogamba kino ekibeera kakigende mu maaso kino ekibeera tekijja kukola okitegeera so qualities 5 wabana engeri gye beekwanamu n'akola bakwita kukyala bintu byali bya speed just kwagala ate nno olaba okukyala kutwala migaati na miceere na sukaali obanga agenda okutandikira abeewaamu n'akaduuka buntu butini nnyo miliyoni 3-2 abantu bakyala kintu kitono nnyo bwe kiti oba okitegeera so buli muntu yenna asobola okukikola naye nga ayagala kukozesa oba kwekwekamu kwebyo ebibi byalabye kati Nina Rose ye kyendowooza bwe kibanga bayawukanye ngabo media bweri mu kwogera
Andrea ali yekweka mu Nina Rose kulwebibibye biribye akatatumba bye yamugamba tayagala kwekebeza musayi n'akawala akava ne kagamba mbi yali ayagala kakwatira mu studio bitegere bwe bityo naye alemegamba nti yayagala omuntu gwe yagala it can't end like that tosobola kukwata budde ne mbala omudde nga mugenda mbazadde bo omuntu ogamba mushimale gaggwa omuntu ng'obadde naye ebbanga eriwera oshegera so ba celebrities sinza kulimba nti omwami okuyimba oba omukyalo okuyimba mbukapo tesobola kukola esobola nayo obwenzi bw'Abannayuganda bungi buli ku percentage ki buli ku level ya waggulu wano tuli bamalaya tuli benzi tuli ekibeera naawe kiraba kye tubeeramu so ekintu kya Nina Rose si Nina Rose yekanti omuyimbi tasobola kweyagala na muyimbi munne bw'amalaya bwe butusumbuwa basobola okweyagala naye abasajja ba wano gundi ebolo zimuzikutte mu ngala abakazi ebyanjalo bapikutte mu ngala kwegamba ekibeera kyonna kiri wano kikyankala mu Uganda kyankala abasajja bakotte ki abasajja bakotte ki bolo ziba zitanisa okuziwa abakazi ebyanjalo batandisa okubanga buli dakika kwegamba the youth oba abawala cause bano bonna ate naweza myaka 5 nze mbanda bamuvubuka ate ne gwensinga okutegeera ne obo ine myaka 5 era nyina kutuuza ne nkubulira ekiddako n'ekyo kukola so abavubuka abafere tulina mikisa jibulirirwako wajolaga ani gwonyumiza nti ono ye mukwano gwange nayo omuntu oyo omulaba otya tugende maaso abawala bawana abasinga bagala kulaga mikolo nakoze emikolo ne gundi nenga intention ye tebaddeyo just alina gwayagala alumye nosanga tugwa mu sheet tugwa mu bintu by'ekisiru lwansonga oyagala kulumya gwolumya so nze ngamba tutandika okusibamu kubanga Uganda ndaba eri ku speed tukendezeemuko eri ku speed nze anti Kaduuka ndi wano nakugambako nti boyfriend wange omulundi gwe twasooka okulabagana yali wakukyala neŋŋaana saagaana talina sente z'okukyala ntono miliyoni 5 ezo yazirina nesingakaawo ompuliriza naye nali simumanyi ekintu ky'okumanya omuntu kiri better than going in a relation tubuuka bubuuzi kati nze ukukwata empola kundatende n'okumanya nti nyinayo mujja wange kati wemba wakukiriza kumpasa ebyaddala manyi nti tewaliwo kakwakuliza omusajja mukkiriza nga bwali kubanga manyi nyinayo ne munnanga akola ki afumba naye ebintu mugwamu bigoba wakabaka kuwasa bweti wakitegedde nti waliyo mujja nti kati mbivuddemu you understand wasting people's time and money beerawo osooka omutegera ekintu kitono nnyo abasinga ku bawala bagamba nze sijja kuzaala we naabeerawo ne bw'onoozaala ne bw'otoozaale waba wakulimba akulimba wano juzi twali ku mukolo twali ku gundi ya Galaxy ni Andre ne bajja nga mawulire gabumbujjawo bayawukanye ale najja ne batulaga bali wamu ate wiiki emu eno gye tutandise oli nagwadanywe naye ku ssimu namunyonyola njagala nkubuulire nabagamba abawala n'abavubuka abali eyo you take media things to be serious okitegeera abantu abasinga ku media n'okufaana si bwe bafaana n'ogenda okutuuka ku muntu ng'alinga boolaba buno obujanjalo buno obwa yero nga mufumuzi busi bwatyo bwakola ki bwafaana so okwekwanira ku media kirala nnyo n'okusinkana omuntu n'obeera naye mu courtship n'omutegeera n'omanya ekintu ky'oyingiramu abantu abasinga tulowooza obulamu bwe bali mu bulungi ku media oba mu maaso g'omuzindaalo wano wano bwe nalagayoko waifu wange abaana baŋŋamba munimba kati gweyagala amazima omuntu tutandike kweyambula mbagambe kati kenneeyambudde amazima gabeera amazima yogera ekintu kiba abasinga bajja kulowooza kiri hurting naye tekikuluma kuba na munno ate oba wamusangawo oyagadde nnyo mujjawo nze mwagala nnyo simulina gwe ne mujjawo ani yasangawo munno sembera wano maaso sembera wano gwe ne mujjawo ani yasangawo muveeko ekituufu kiri tisibeeragako na mujja wange nze kyemanyi lowenze nkumanyi ekintu kyoyogera nga kyamazima kiba olaba tunyumiza emboozi muno era omuntu akusanga ne mujjawo era n'aba ne mujjawo era n'obeera ne mujjawo si mujja wange atya ye mama waka firstborn ka ba wange naye bamuzaala basoma the woman is married somewhere ayinayo n'abaana abalala babiri okitegeera yeso and she came when she's pregnant yanga bali kwamba nera ndi lubutola naye bali kunzikiriza kulaba ku mwana wange okitegeera nze kyo nkisamu ekitiibwa teri muzadde ayagala kulaba mwana we nga yamuzaala n'ogaana okumulambula okuba ye n'omwami mwayawukana omuzadde omukazi yamanyi obulumi bw'omwana niwe muba mwayawukana nga yakukwata na musajja mwayawukana nze tebinkwatako as long as you're telling me to come and see your child nga nze mulina kalaasa omulabirawo oba omusajja anyiiga oba ayombe byomba saagala kumanya so bankukiriza n'omulaba lwansonga munaye bondi ya maama n'omwana tegenda
nze omwana mwagala muweeka nkola ki tuzanya oba okitegera owe omwami wange gwe yandekera naye okategedde akalenzi buli bwokyalayo tulaba otya kudduka okola kino abanga wange sisobola kulimba nkuwa credit so sisobola kugamba nti nsobola okumuleka simanya mbola okuba mbu bayawukana ne maama then omwana mulemesa okula era omwana yasanyuka nnyo n'okusinga nze yasanyuka n'akaba n'amaziga n'agamba mami bale kunzikiriza kulaba ku mami ne mugamba nono mami laba ku nnyoko why twogera ku Nina Rose yakyuka muko by the way bwe yafuna Andre nagejja na tamanerijja tusiza naye Andre alemedde okusoma omukyalo oyo ne bweba drugs wakibanga kye kibasumbwa naye asobola okumuyamba n'azireka so si kumulekawo awo abazungu we batusingira ba Justin Bieber wano babaddewo nga banywenjaga bakola omuwala n'avayo n'ayimirirawo ku lulwe. You understand? Then bwamaze okumutereza ng'ensi yonna emuvuddeko katebe mugamba mbu muteyandi basiza akawala akafaanana bwe katyo really omuntu yenna akwagala alina kulaba the worst in you n'agikujjamu naye sikunsanga wano omusajja watwali eri ali mu kutoba antaddemu ssente oba okitegeera ankoledde buli kimu then gojjota niko kugamba nze ngenda nanti Kaduuka kyova olaba nga nze buli wengenda okuyingira mu relationship ndowooza nnyo okitegeera ntuula n'endowooza neŋŋamba naye gundi abadde ono yandabidde kwona ate ono nga ayagala kundaga nti asusse okunjagala naye ate gundi oli byonna mbikubamu ttooki si kumala gagwira ekisooka ndi mukazi mukozi oba okitegeera nti si ssente ze zimpa kusa naye gwe omuntu gotasobodde kusitandinga naye mu mbeera eri waasi bannange n'enjaga abantu bagireka oyo si yasoose omuvubuka oli eyazaala mufulufiga omwana yazala mufulufiga naye bw'okkiriza nti yamuzaalamu nga kiki kyatalina mwagenza omukebera nga talina solido oba bagamba nti bolozi bamulaawa naye nga so omuzaalamu oyo waliyo omwana avaayo ne yeesiba ku muntu ku bwerere nga lwaki tamuzaalamu abakazi abakulu baagala baana bato akkiriza bagende ku DNA test bana omanyi bannanga empaka za bikuwunyako aveeyo fulufiga omuvubuka oyo ajje abasawo bagenda obbakebera tebabasasula oba si ekyo banoonye awantu bagenda obbakebera nga fulufiga tamanyiwo olaba omwana oyo basiwe nga lwaki omwana azaala the moment that water comes out bagayita batya spam kasita zigendamu bwe bati you expect anything we kwita eri byagamba nti omusajja alina okuzaalamu alina kuba mukulu simanya biki ebyo bitiibwa bye yeewa ebitiibwa gwe tomulya bwayagala advising waba ayagala okwadvisinga but akwate omwana amutwalira ekitaba mutuuma erinnya kitegeera nze no Uganda yaseguse nnyo kyogamba omutima gubanja omukulu kwegende wa minisita agende omwana bamuwe omwana amuyite erinnya ekyo nakyo kirabibweko kasita yamuwalina eryaffe erya bulijjo nga lwaki abakazi abakulu gomanye ennaku zino beekyapiza n'obwana obuto nga beegadanga abantu abakulu kati beegadanga tebakyalinamu wadde akanyusi kati nga kiki kyolaba ekitali ku muvubuka aveeyo omwana bamuteeke mu mawulire aveeyo bagende babakebeze lwaki takikkiriza pakaza bikuwunyako wano oyagala kwejja ku muntu gundi akkayanira mpa omwana wange nze yakuzaala seegala na muntu gwenjagaddeko gwate oba nkwagaddeko si kibi kubanga okwegaddanga wano mu Uganda kyekikulu kye tusinga okweexportinga kavubuka sebo kekazizza ddala akavuka kekaliza olina kyomanyi mu Uganda kye tuexportinga ng'abakazi be Uganda tuexportinga bukyala kwegadanga periodically so sagala tubeerawo nakyo tukyesibeko akwate omwana kigenda kudibaddinga ne ssente tuli kumpi kuzikunganya kutandika kuzitunda mu mirengo kubanga tezikyalina makulu naye omuvubuka sebo nze nawe tuyisizaako bomu tewali kintu kyakulimba naddala ng'omuntu atudde mu maaso ga kamera oyo mwana talina kyalimba and actually it can be a diversion because zisusse tuli mu banka tuvudde mu banka ababanka zino banka ziri wano banayereka nkubuulire byonna ebiri mu Uganda ngamba baagala kutukyusa ndowooza ffe bye twagala kati tubimanyi omusango gw'omukulu nanti bagobyo gwese kabagugobe ate n'ekirala ebintu bitwalagenda akamula eminaanasi bagende balunde bakuba amataffaali kitegeera ssente we ziba za banka babonebone bagamba the situation we are in mu Uganda ematiza ate ennungi so letulaba kiki bakaabya kibeemulugunya agenda afumba omunaanansi sajja we bali abatandisa amaduuka bakola kulabyo okamula omunaanansi ng'okola okamula omucungwa ngo okira bwona okitegeere bakamula eminaanansi abasajja bagende bakuba ettanu bagende basiiga amayumba langi nadde nsoma mu comments awo ne bagamba bannaye engeri gyakamulamu omucungwa naye bannaye gunanyweko gwo
nene ngamba ayagala okukamuza gloves agende bamanyira okwambala kondomu omanyi muno bebabeera begadanga paka bwaleeta results nti mulwadde omanyi abaana ba wano balina omuze gw'okwagala okumanyira abantu nze nyinamu obuzibu bumu simanyirwa nnyo kisusse kasita ndaba oyagala nze siringa first lady Babi Kyagulanyi nti oye exceedinga limits zo toyina ku exceedinga woyina komanza nti Kaduuka nvaayo nkugirayo woyina okutuula then noteera and this habit ey'okuddawo mutandika okupraisinga abagagga baana ab'obuwala nze nabagambe nja kibagamba nga buli lunaku mugende mukole abagagga be mwegomba temumanyina gye bajja ssente okitegeera mugende mukole mwegombe ba role model tomanyina bye bakola ssente weesimya nti Kaduuka akugamba jajja ssente naye abasinga be muyina temumanyina gye bajja ssente abaana mubagambe ssente mba muzijja mu magulu mu kibagambe mba muzikolera bukolezi mubagambe ssente tuzikolera oba okitegeera naye abaana muboonoonye abaana mubalimbye abaana bali wano beemamaaza balowooza obulamu bwe balimu bulungi kumbe bagootaana dda oba okitegeera eno Uganda erina okukyuka ebintu bingi mwagala temwagala nammwe abasajja oba owulira nga toli redde kuwasa nga oyagala kwekweka munne ebizibu nga bino bye tulaba banaye mwogere ku mazima omuntu mugambe nti I'm not ready for marriage muleme kukyala muntu kumwambaza lugoye musimanya alabika bya nti Kaduuka nze nabigaana oli mukwewogoma weegomye nkuba oba okitegeera asiri mu kwewogoma wentukidde okuzaalira mu musajja omwana mukwana bana bajja kwewogoma bwegomye nkuba omuntu yenna akwagala oba gw'oyagala ebyaddala mugambe ekituufu kikyoli ye yennyini asalewo waaba ddala nga yakutondebwa nga alina kwagala ajja kusigala naawe bw'aba teyakutondebwa ajja genda so mulekerawo okulimba abantu mbisimanya nkwagala omuntu gw'otannamala naye emyezi 6 egisoba mu 6 oba mwaka tolina byogenda kumwagalako ebintu bingi disappointments nnyingi ze tusisinkana nze njogedde newerako ekizampo singa ebisinga byemmanya nabimanya ndi mukadaali so labanga kyandiswazizza nnyo abantu okulanga neeyambula empeta so as a good example nasooka neŋŋamba omanyi leka tusooke twemanye jjukira twesanga ku internet kyegera so gy'okoma okuya n'omuntu oyongera okumumanya n'okumanya emizeegi Kaduuka wama kisoboka omuntu kwesanga ku Facebook nemwewasa nga ndi mufumbo n'omuntu gwe nasanga ku Facebook kisobokera ddala tewaliwo otayinza abantu abamu babasangana mu toilet nga mufuluma toilet z'omu kisenyi wali ezake sisiye tunagamba halo nagamba miso okufuna ku namba tomanya ng'omuntu alina marriage eno gy'olaba very katonda wonna oba omuntu omusana mugamba olabika bulungi nkutwaleko bwakkiriza bwakuwa ennamba esimu musobola okutandikirawo marriage naye okwegadanga no bakulimba kwegadanga twagala nnyo okwegadanga bwe bakusanga mu kyaki be batanoba webuuza pasita bwe yamujja mu kyaki talina mulala nga babeerawo ku biwempe talina mulala banango ekintu kya marriage kiva eri Katonda oba okitegeera abasajja bawano muwankawanka nnyo nammwe ennaku zino muyitiridde ontegeera naye oyina qualities 5 z'olina okusiima ku muntu 3 n'ozikyusa 2 n'ozeesigaliza n'ogamba zino zonja kuguma owaaye tokomerera nnyo ate n'okisusa owaaye wa meetinga Mr. Jumia Apas ng'owomerera ng'amwogeddeko I love that man so much namwagalira kayimba kabali ku motoka ffe tuli ku bigere tulinze sente zaffe ziwere mambo mingi alatakerere fire bad man we self fight it every day anaye wagala jema role model Epas ulira bwawomerera ng'amwogerako nedda lwakuba ba followers mulina ekizibu kimu buli we mulaba opposite sex mulowooza kwegadanga mutandise n'okutwagaza bakitaffe nabadde mu motoka nekkojja wange nga naakafuluma bwe nti follower ya komenti nze n'agamba anti Kaduuka kati yeebaka na bisajja bikulu bannange waffe tetuli banaku nnyo tulinayo abalina ku motoka nabadde nekkojja wange muganda amaama so mwe mulabira opposite sex okwegadanga kuba ate nga toyinza kubanenya lwa nsonga bwe mutwe mwakula Mwana tebakyalina budde butulako na bazadde babwe eddakiika ezi obudde balina bwa TikTok, Facebook, WhatsApp bintu bwe bityo. So Epas meetinga Epas mo meetinga na bananga I want to meet no sala n'okusala n'oyo nemmala ne mufuna nawulira essanyu lingi nnyo namubuulira bye nali njagala omubuulira Mr. Jumia naye ye muntu buli muwala yenna bwe yandyegombye okutuula naye awulirize emboozi emuvaamu ng'ogyeko okubeera stubborn nti akuba so stubborn and funny era bw'otuuka kuba n'abakazi abengeredde nnyo biki awo yengerera naye nze nga nze nina reasons zange
ezaali zintwemu abalaze mutalaba kati gwe omulamu kyakwegadanga naye nze mulabamu ate ebirala nga muze muzamulamu ekyokwegadanga owayi kiki anti ne ku page olwanda banga atudde naye abawala bantekisinga nga sinanagenda omuweeko bw'otuukayo otuuke ng'omwahaga kifuba bakuweereza expressions zaabwe bonga bo kyebawulira okitegeera bo ne batama good reason why you're meeting that someone so bwe kiba kyakwegadanga oyo si level zakwegadanga kankitwale bwene ti baaba yenna ali bayagadde okumusinkana ng'oyagala kwegadanga otomedde si mwegadanzi wabula ajja kuadvisinga because he's a good mentor bwana ya posting anangamba mu meetings naye temulowooza musimanyi tukoze bannange ndowooza y'abannayuganda yo eva ebeera ku ekyo kati njagala n'okulaba ku Lydia Jasmine Lydia Jasmine ali so cool so beautiful actually ebendera ye Uganda ey'abawala abalungi Lydia Jasmine ajetisi musabe bulungi Lydia Jasmine obaka buno bujjawo anti Kaduuka agala kulaba nga sinnafa kubanga munefe abatalina bamaama ne bataata nga sinaba kwemulugunya yes mbadde nsaba nkumiitinge konkulabe ne bwe nama naawe eddakiika 2 nyina ekintu kyenjagala okugamba nga naawe kiri ku ntobo ya mutima gwange you are such a beautiful soul omwami oli yamuvuma Ibura natunulira omuwala oyo ng'asonyiwa omwami oyo nyina ebintu bingi bye namuyigirako kubanga si kyangu kyakusanga ennaku zino tuli ku feeling obeera onowulira nga feeling akayimba bakakubye ka feeling negulolwagala nnyo official yes so nkwagala nnyo mukwano webale kusigalira mu kala eyo banaye kala eyo toyina gy'ogigula the moment you put your hand in antishizigo board eyo kala tosobola kuddamu kugimuye muwala aliko original by the way ye muwala akyasinzeyo obulungi mu Uganda yonna ate n'abeerwa abalimu boddamu noze ebifaananyi by'emabega nga tabyeditinze abasinga she is beautiful teyeekyusa abaliwo abalabika ng'obulungi oba tulaba ng'abalungi bali mu bizigo ye tali mu bizigo can you stand with that person she's original by the way omuntu ali original n'embeera ze ziri original ye ng'omuntu ali original oba okitegeera ye serebu ateeraga alinga apas olina gy'osanga comment ku muntu nogana naye talimbye ne batamanye no ate tebakimanyi nti buli gy'okoma okutunulira ba followers bo abaana abakomentinga n'obawa obudde ne following eyongera kweyongera naye ekizibu kya celebrity balina kigambo kimu kindly subscribe on my YouTube channel awo bawategeera naye comment y'omu ku ba followers ng'oli celebrity Bruno ke abaddamu kinene kyeyongera kwegwe tomulaba watuuse akyayogerwako atagambwe akozeho kati manager mulamba okiraba nti buli gy'okoma okulaga omuntu waawansi waliwo abaana nga balina pages zaabwe nga kuliko Lydia Jasmine yekka nga bukyanga agenda ku Facebook bukyanga Jasmine atandika okuyimba yaliko you understand naye kati woba tofunye olunaku n'ogamba nayo n'omuntu era okankomentingeko bayisibwa by'abaana batuuka n'owulira nga babamujjeko olw'olujjanja muddemu okulopurayinga abantu abaana be bano bennyini ababeera mu bivulu byabwe so ekigambo n'ogamba hayi omwana alina engeri gy'asuyambona maama gwe bakuzeemu biki balina essanyu lye bawulira oshegera kubanga muli bantu nga bonze buli wembasemberera era nina serebu gwe nasinkanyeeko wali nabaddeyo saidi z'entinda nina serebu gwe nalabye naye nagambye naye tufiira bwereere nakubonabona bwenabono bwatunula atunula ng'olwo balaza tetwogera banga tusukkawo wano kuba kati serebu gwe kulo umanya ajja kwogera wano erinnya lya serebu ebintu bitabuke mbere bulungi kulo olina kosembyayo toyogera erinnya lya serebu oyo okutumira abaana abankuba sheeyo bambi mwebale kukola mwebale kutandikawo banaye mutandike mukole eno Uganda eyinza obutakyuka kati bannange mweyongera okukola mweyongera okufollowinga n'okusubscribinga era nze mbaagala nnyo bafollowers bange mwe bakama bange so enamba yange eri 0752209691 waba neetaaze okubako obukubi ne twogerezegana tulaba tosobola okukwatagana ne tugenda mu maaso tusobodde kukwatagana era ne tukireka mbaagala nnyo bamikwano eri 0752209691 noonya anti Kaduuka mwana muwala madama Jumya ndi muwala ndi mukazi mukulu ate ndi mufumbo mwana muwala atayenda mwana atali contented mwana muwala sambala condom twanji twambala kikulo
byebyo abagambye teri kwambala gloves mbere bulungi mweraba nze mbatadde naye nga byebyo subscribing abeera bulungi mukama bakuume mbagala nange mbagalira ddala kyolina okukola kirimu subscribing nonyaako ku Facebook ku Divorce Matter of Instagram at Divorce Matter ku Twitter at Divorce M namba yesim +256702558372 eri ku screen yawo jinjuwanu kulongambe nti hello bakusimu nkubirango inakyo netazanga business manga si business don't call me nchika nchidamu temunkubira